Wow. Bannange Mukama yeebazibwe. Twebazizza nnyo Mukama Katonda. Oba okuba engalo zikubire ddala zinoge. Bino bye mpulira wano abamanyi mwenna mumanyidde ddala nga zino ssaala zange ennyanukula empulira zaanukuddwa, kubanga kino kye mbadde ŋŋamba Uganda okumala emyaka 20. Era seewuunyiza nnyo obwedda ntudde awo nga mpulira omutume Kateeba ono ayogera, ate era muwuliddeko ng'asomesa, niŋŋamba omusajja ono ebigambo bino yabiyigira wa? Era nazze nga kibuuzo kyange, era ne bwe mbadde awo mbadde nkibuuza, naye akyanukudde mu dakiika nga 2 agayise, bw'aŋŋambye nti mbadde nkuwuliriza emyaka mingi nnyo, era najjanga ne ngula teepu zo zonna ne nzeemaliramu. Gwali omulembe gwa teepu, kompakiti, muzijjukira za kompakiti za gulini gulini. Kati omulembe gwakyo gwa CD na MP3. Kwegamba bw'ayogedde awo ne mpulira nga nnyanukudde nti aa nti kuba mbadde obudde ndi awo nga mpulira, ne bwe natandika omuwuliriza akatondo ke naakamuwulirako nga mpulira is talking my language, is talking my language, is talking my language. Ningamba eno DNA yawa, naye nyinza okuwulira naga nti aa nakeerangawo nenzija nengula teepu zonna. Akale enjawulo yeeriwa, abamu ku mmwe nammwe mwali muziguzeeko ne muzitwala. Enjawulo yeeno, Bayibuli ega nti mulina omukisa bwe mubimanya ate ne mubikola. Era Bayibuli yeega nti okukkiriza kwonna okutaliiko bikolwa kuba kuki? Era ssebo njagala okwebaza Kateeba nnyo, weebale nnyo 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 nnyo, lwa nsonga eno kati y'enjiri gye twetaaga mu Uganda. Eno gye bayita practical gospel, practical, kubanga theory mumuwulidde ne mumuwulira ne mumuwulira, naye obulamu bwo ne butakyuka, kubanga owulira n'onyenya bunyenya mutwe n'ogamba mbiwulidde, n'owandiika agatabo, muwandiise agatabo, agatabo ne gaba ganene nnyo ge muwandiise, naye ng'ebirimu byonna tobisanga mu nkola. Era nze bwe naddayo abasumba be ŋŋenda okwogera nabo, kino kye ŋŋenda obbagamba, ŋŋenda bbagamba nti akasajja kali wali Kyengera, naye kali akasajja kateeba, bw'akasimula omupiira kakola katya? Kateeba. Goolo zonna ziyingira buyingizi. Era naawe azze wano sirowooza nti obulamu bwo bugenda kusigala kyekimu. Nze mmaze omwaka nga mulamba nga nnyingidde mu bulimi mpola mpola, naye ate kati kenzize wano ate ŋŋenda butwala ku levo ndala. Mukama yeebazibwe. Nina abasumba be nabadde nabo ku Lwokuna, ya twabadde meeting ku Lwokuna, naye leero tubadde tulina okumiitinga nabo. Meeting ngisazizzaamu lwa meeting eno, ne mbaweereza message ni meeting eyo tekyabaddewo, naye kye tubadde twogerako bubadde bulimi. Totwewuunya nga tuzze ng'otulabye wano ku Mmande. Ŋŋenda baga nti biri bye tubiriko tusooke tubireke tugende wali akasajja akateema. Ndowooza nga kino kyekyokuddamu kya Uganda. Ndowooza nga kino kyekyokuddamu eri ekkanisa. Kino kyekyokuddamu eri Uganda. Kino kyekyokuddamu eri emizikiti. Kino kyekyokuddamu eri kereziya. Kino kyekyokuddamu. Obudde bwe tumaze mu byobufuzi bubadde bingi nnyo, bubadde bungi nnyo bwe tutaddeyo. Kati ebyobufuzi eky'omukisa omulungi byakedde, kulonda kwawedde, amaaso gonna ku lutimbe, amaaso kati tugazze ku kino. Uganda eno bagyogerako mbu ngagga nnyo, era abazungu bagituma Pearl of Africa, naye abagirimu obwavu bugira okubatta. Naye mugenda okunoonyereza ekibassa obwavu nga si lwakuba nti Katonda yabateeka wabi. Ffe abawulireko abazungu nga boogera tewaliyo kye beegombanga Africa. Era olunaku lumu baloota ne bagamba nti singa olunaku lukya lumu nga abaddugavu bonna bali mu Africa baafudde. Bo basabirira kuba balaba tutudde mu ggolo tetumutegeera. Tuli mu green ono yenna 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 yenna, buli w'oyita green. Bo bali mu musenyu Abawalabu. Naliko e Isirayiri nsi ya biyinjayinja, naye ebibala ebiri eri tebyogerekeka. Mu njazi ffe abali eno mu green, buli w'okuba eriiso green, ettaka ddungi zibuzibu. Bw'ofuluma Kampala ekilomita 30 gokka gokka otandika okusanga ebisiko. Bw'oba oli wali mu Kampala wakati, ng'oli wali mu Kampala wakati, Kibuye, Katwe, Ndeeba, Wandegeya, oyinza n'okulowooza nti Uganda yajjula olw'obungi bw'abantu b'olaba. Nogamba oba Uganda yonna yonna yajjula. Uganda tejjulanga. Uganda ekyali njereere. Lumu nze nagamba abantu abamu nti ne bw'otikka abantu bonna abali e Tanzania n'otikka abali e Kenya n'obajjayo, wano mu Uganda bakyaliwo we bajja. Lwaki? Kubanga bw'ofuluma bweti ebweru wa Kampala kilomita 3 ng'otandika okulaba ebyererezi ebyereere, ebibira, ebisiko ebitaliiko alima. Naye nga ffenna twabiddukamu dda, twabirekayo eyo si birime. Abamu tuleka tubitunze kubanga kitaawo akikulekera n'ogamba kaakati kino ngenda kikolamu ki kino, kankitunde ngulemu boda boda ngende e Kampala nvuge boda. Sinagamba nti boda mbi, naye abaana baffe abamu olumala okutunda ekibanja kya kitaawe kye yamulekera, olunaku lwennyini lwagiguze, ate lwayagala agivuge, ate lwayagala ateekeko omusaabaze, ate ne trailer lwemutomera n'afa ku boda boda ye ku kye yaguze mu kibanja kye yatunze kye bamulekera kya yiika 4 5. Kubanga ffe bwe tubitunuulira tetubirabamu valiyo, naye nga bijjudde obugagga obutayogerekeka. Kakati ate tukulaba eno strategy, eno strategy eri wano gye batulaga n'omupangisa agaggawala. Kaakano k'abapangisa n'omupangisa alunda. W'obadde opanga emasigiri ebidomola biki ogamba ebyo mbijjeewo nteekewo obubi. Landiroodi agenda okujja ng'agamba ate watandika okulunda nti andi mwe nzija ssente ze nkusasula. Ssente ze nkusasula nzijjamu ebyo ebintu. Strategy ezimu eziri wano n'omupangisa akola atya? N'omupangisa agaggawala.